Omutwe n'amukwata vidiyo. Ntuuse ekiseera nga ntidde kubanga sirinaamu yadde n'oluyi. Okay, fun aside, eno emmotoka Mini Cooper si yaffe, ya muntu mulala. Bagisanze mu parking ne bagyasayasa ne bagikubakuba ne bagitemaatema. Eno Pajero, this is Mitsubishi, bagyasizayasizza ne bagitemaatema ne bagikubakuba yonna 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 nga bw'ogiraba. Bagikubidde ddala nno, bagyonoonedde ddala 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 ddala. Eno eno bagiyita batya? This is Alphard, nayo bagikubye ne bagyonoonayonoona bubi nnyo. Waliwo n'omuntu gwe basanze wano, abadde bambi muntu wa bulijjo ava kugula bintu, naye ne bamusabula ne bamusuuza n'ebintu byonna yava okugula, adduse emisinde kutaasa bulamu. Ekirungi kya byonna, ensi yonna yabirabye. Twali twayogera dda ku bintu ezo, gangs ezo nga twazogerako last year, era abantu ne bavaayo ne batubeera bubi, mwasama mukola bemuti biki biki. Kati ebintu ebimu kati sikyayongerezaako. Kati saawa eno ofuna nfunye katawulo n'okola ki? Luli bwe twayogera baatuvuma, mwasama era mumanyi kiki, temujja mmalako. Aa, bigendere ddala mu maaso, bigendere ddala mu maaso. Anaakowa munne yajja omuta yi, kuba ffe twayogerako baatuvuma ne batugamba mwe biki biki, musinikire muli. Aa, bagende mu maaso, ffe tetulina buzibu. Ffe tujja beerawo okukola amawulire nti kati baakubye emmotoka y'ono, luli bagyokyezza, kati baakubye ennyumba y'ono, bagyokyezza, okutuusa when the worst will come to the west, bekikwatako ne bainterveninga ne basalawo nti kino kikoze eki. Nga nze ezo sikyagala kwogera ku bintu ebyo. Abantu abo teri abeera mu bintu ebyo ng'ali yekka. Kati gwe naayogera gwofuuka omubi. Mugende mu maaso. Kati tulinda retaliation ya Alien. Tasobola butamuddiza, ekyo kyo nkiteekako omukono, tasobola butamuddiza. Kati katulinde awo ate tulabe omupiira gye gunaggwera. Yes, it's a Friday morning. Gwe sigala busigazi wano, tugenda kuba tukuwa update kwa update, update kwa update. Eno eza bit late, naye olunaku olwaleero nsuubira okuba nti ngenda kukwatagana ne Wayne Frank Ntambi, the juggernaut, the balkeza. Olweggulo ggula awo benaaba nvuddeyo eno. Nina ne interview endala ze ŋŋenda okukola. Waliwo story ejja ezimba, Yabalukidde wa Senga Acid ezimba beeti ejja bwino. Namufunye weekend eno, mugenda beera mu buntu. Tota tova Kasuku Live. Naye nga kyo ekya violence si kirungi, go ge mazima. We may not say nti oba kino oba kiri, but violence is not good. But well, what can we say? Muzungu yagamba, "What are jewels?" Wabirabye, omwaka gwatandise dda, tebatulinze kuyingirako nnaku oba 2 oba lumu. Kasita gwakyuse we papa ne batugamba obuntu ne tutandikirawo. So teri kuwummula. Twabadde tulowooza tunaawummulamu wiiki eno, wakiri Mande obuntu butandike, naye olaba ndi eno gyendi mpaliriziddwa ate okkeera okubawa akantu. Ekyo kitegeeza nti same story, different year. Only five has come, four is still there. Yes, so tutandikire wa mu mwaka gwayingira nga gwakayingira beeguti. Twasooka ne tulaba mukyala Mayanja n'abazzukulu. Jjukira nakolako interview ne mukyala Mayanja, naŋŋamba nti, "Aa, Kasuku, am not short of bazzukulu, ate nga banjagala, ate nga bayaayaana." So omuntu yenna yenna ayinamu doubt yonna, tanjagala, tayagala leeta bazzukulu, tobonaabona, naye bali wano bayitirivu. They love me, bayaayana buyaayaanyi okubeera nga ajja. So ku byaliwo byonna omwaka oguwedde, Omwaka mukyala Mayanja yaguyingira n'abazzukulu. "Happy New Year, jjajja." Ka video ne katambula maanyi awo nga kagudde mu inbox yange wa papa. Ne tuvaawo, tuba tuli awo, Anna ali e Canada, naye n'atwokya akantu. "Oh judges, thank you." Anna ye yabeeranga wabajjajjaawo. Yabeeranga nnyo wabajjajjaawo. That's a different story. One day we shall revisit it if circumstances permit. But naye n'avaayo n'agamba, "Oh jjajja, thank you for everything, judges." Netugamba